ensi erina standard jeriko egenda standard ya yegenda yenkana kana musi yodna ngabe chiri ekizibu okubere bungereza ngabe chiri ekizibu okubera mu America ngatoi nacho manyikola bechi tobe chigendo okubere ekizibu okubera mu Uganda ngatoi nacho manyikola enacho vola babatu alabana ne baba jawan ne baba tusebero ne baba pakira mu biyumba okulera abana simulimu nti wava wano bakutute kubanga wandibaya abana abo okulera ebuwarabu wachi libera ne certificate ngo sobola okubera nurse enaku zina abazala abana bonna besobola tibachi awandika ba house garo just batwala ba nurse era obwa nansi kati bufuna bw'otokola mu ddwaliro okola maka g'abagagga kitandise kigenda kiwera okuva le twafuna abantu abatalina magezi ofunye w'obeera bakuwadde omulimu n'okwata akaana n'okakubisa ennyondo n'okatambulirako n'okabuukabuuka n'okalinnya abande bagandi akati betaga ba professional si just made bano ma made bafi abakwata amato okuliro banga gawoze nagamalamu kubira mukame ngaleza amanyu botegede chengamba anti takirisi bakunywera kunywantu anywera kuchupa kwenyini kato okuliro okuwala kwamata jukira mubamuka sukari sukari yako ye kangale semu kota mbabada abada kebeda mata atenga chino kancho gere mpola mpola ababana toba nenya babos boba nywa mata bana abana neba nywa mochi sima nyuma inamu liba made bana abana neba nywa mukaru ngaba mwogedi akati omwana ono gonywesa mukalu ate ng'oyagala omulekere chupa ya matago omwana manya nti omwana we yananywa mukalu obadoga nti bwamala oganywa negagwamu ng'akebera obagabuze nga tamuwa ku olwo amuwa mukalu amuwa mazzi agali mu sukaali ogenda okulaba nga gw'omwana omwecupa erimu amatanga takyajagala kumba amanyi kyanywa kirala so ne bwoba oyagala genda bweru kakasanga wakiri okozeyo ka certificate ng'oli nurse gwe mu kiyumba toyina bw'obeerayo